General Muhoozi Kainerugaba y'omu ku bannamagye abazibakula ku misinde egyayiriiri ku lw'eso bw'amagye mu 1999. He attended tank command course at Karama Armored Warfare School in Kabamba, Muvendi district. Wetuukidde olwaleero ng'atuuse ku ntikko yaago kubanga yagaduumira. Omwogezi w'amagye Brigadier Felix Kulaije atuwulidde nti okuziba kwa Muhoozi kusaanidde. Yenyigidde mu operations okuva ku kkonyi ADF olwasooka 27 ADF guno lweri mu Congo akibaddemu nnyo. Operations Sudan azibaddemu. So ffe tumanyi ng'omuntu operations. Kulaije agamba nti era okuziba kwa Muhoozi kwesigamiziddwa nnyo ku kutendekebwa kwa zaayitamu nga n'olwekyo si kituufu nti azaatembeetebwa kitaawe President Museveni. Wano mugenzi Mayombo yayogeza abantu obwama. Akuze mangu. Biki. Yali mwana wa Museveni. Wama Museveni. Wanji. So muleme kulondoola musajja wattu kubanga yeesanga nga mwana wa president. Tekimuggyako busobozi bw'alina oba okumukuza okusinziira ku kyetaagibwa okukola. Okuziba kwa Muhoozi okujjidde ng'avudde nnyo mu by'obufuzi ensangi zino ng'akozesa ekisinde kye yatandikawo kya MK Movement oluvannyuma eky'Wabula ne kifuuka Patriotic League of Uganda oba PLU. Kino kiviiriddeko bangi okulowooza nti alina ebigendererwa bingi eby'okwesogola olukalano lw'ebyobufuzi okuvuganya kwa pulezidenti. Ekyokwenyigira mu byobufuzi ng'ayita mu kisinde kino kya PLU kize kitunulirwa ng'ekizimula amateeka agafuga amagye agaana bakyagalimu okwenyigira mu byobufuzi ebyawulayawula mu bantu. Waliwo abaze bagamba nti ono abadde atiitibizibwa kubanga mwana wa pulezidenti. I don't read anything political in it because he's a general. He's expected to have such a position. He has been a commander of SFC. He has been a commander of land forces. So the next remaining was the CDF. And I think he has achieved it. Well, to me, I think that position may tempt him. Of course, it cannot be political now as a CDF. Sirajja Ensanja agamba nti okulondebwa kw'abantu okuva mu PLU kyakwongera okufuula ekisinde kino eky'amaanyi. We are going to see the PLU becoming more powerful. Now that they have one of their own within the defense docket, they are going to stabilize. They have gotten some of them within the political wing, that is, they have crossed to the cabinet, and then another one of their own is manning the defense. Now they have the two key pillars that form up the mainstream government. Nsanja era ategeezza nti okulondebwa kwa Muhoozi kugendereddwamu okumalawo oluvuvuumu nti ono talina bumanyirivu mu byabukulembeze naye ng'ekigendererwa ekinene kiri mu kalulu ka 2026. President yabadde n'obubaka obwenkizo ennyo bwe yabadde atuwa nti abantu bano tebabadde mu katemba era tebabadde mu kazanyiikirizi wabula babadde ku nsonga ennene nga balina amaaso gye bagatadde mu biseera eby'omu maaso kwe kwagala abantu bano bonna abajje basale butereevu bayingire mu lukiiko oluddukanya olukiiko lw'abaminisita lwaddukanya nalw'eggwanga okutukakasa bannayuganda nti mwe babadde babalabanga abali mu muzannyo essaawa etuuse mwetegekere ekiseera ekyokubeera nti nno tugenda kujjulula eby'obufuzi tubisikiza abantu abalala. Kulaije agamba nti talabawo kikyamu ku bannamagye kubeera mu bifo by'obukulembeze. Waliwo abantu bangi abadde mu magye ne balondebwa mu bifo by'obukulembeze oba eby'obufuzi nga naye akasembayo ye General Wilson Mbadi abadde aduumira amagye yasuuliddwa olunaku lw'eggulo n'afuulibwa minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi. The three previous CDFs in succession have been appointed ministers. That was a debate in Parliament on late General Muhoozi, may he so rest in peace, and that matter was settled. If you recall, it was a very serious issue, very debated. The law was, all the laws were brought out, and we found the president was within the law to appoint a serving general in a ministerial position. Kyokka abalondoola ebyobufuzi bagamba nti wali ngeri yonna abantu ab'ekika kino gye basobola obutaba na kyekubiira naddala nga balina ebifo ng'ebyobwaminisita.